Ke Bertrand Bisimwa kwa kama vile president anakuwa na vice president. Vice president anaitwa General Major Makenga Sultani. Yeye anakuwa vice president. Na kwa kuwa yeye ni jeshi anakuwa tena au même moment chef d'état major wa ichama. Hivi kwa ichama mheshimiwa wa tatu wanamuita Benjamin Bonimpa. Yeye kwenye chama tunamuita secrétaire exécutif. Alafu baka créer Alliance Fleuve Congo. Jina yake Corneille Nanga. Unamsikiaka? Ndio. Unasema mpokee kwa vigelegele. Ndio maana M23 pamoja na ba politisia ingine na wengine watu ya Kinshasa na wengine watu ya Mulaya manake diaspora baka créer Alliance Fleuve Congo. Jamu kama mnasikia Alliance Fleuve Congo inaongozewa na Corneille Nanga na Bertrand Bisimwa na General Sultani Makenga na ingine viongozi viongozi. Tunasikilizana? Ndio maana tunasema hivi. Ile ni historiki kidogo nimekuwa nawapatia juba na waulizaka mnasema hamjue. Wengine wanauliza ile M23 ni kiatafuta nini? Sio vile. Na wengine wanaanza unaona kumapua na kumurefu ya watu. Eske mko na problem na pua ya mtu? Pua tu. Pua. Enyi ndo nyisa. Unaona mtu anamwogopa kushu hapo. Tuza kumasafo. Unaona mtu anamwogopa tu ni mrefu na uko mkubwa. Ile tu. Ni ma strategie za maadui za kutuchonganisha. Kibirizi nimependa niwakumbushe. Kibirizi oye. Mkwani zinategwa mkwani gofe atugoverira iranga kujukiza nti subscribe updates abayekera ba M23 bavunana abajasi aba Monusco okubanga ate bali mukwenyigira mu bulumbaganyi obuli mukusanyawo abatuze mu Eastern Democratic Republic of Congo ngabega tidwako abajasi aba FARDC. Abayekera ba M23 bavuddeyo ne balangirira olunaku olw'eggulo ne bagamba nti bavunaana amagye aga Monusco nga geegata ku magye aga Democratic Republic of Congo agamanyiddwa nga FARDC awamu n'ebibinja eby'enjawulo okuli FDLR Wazalendo n'amagye okuva mu ggwanga erya Burundi awamu ne SADC okubanga balwanyisa bakuba bomu mu maka g'abantu era nga kino kyongedde okukosa abantu abali mu Eastern DRC na dala mu bitundu ebya kumpi ne bitundu ebiri kumpi ne Sake. Okulangirira kuno kukoleddwa omukulu omwogezi w'ekibinja kino ekyabayeekera ba M23 amanyiddwa nga Lawrence Kanyuka. Era omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti waliwo obulumbaganyi obuli mukolebwa ku batuuze mu Eastern DRC wabula nga bano bavunaana abajasi aba Monusco okubanga ate basirise nga tebalina kye bakola ate nga bakulu bano bongedde okubanga beegatta ku magye aga FARDC okulwanyisa abantu naddala abasula mu bitundu ebiri kumpi n'ekibuga ekya Sake. Okulangirira kuno bavuddeyo ne bagamba nti bavumirira ebikolwa ebyabajasi aba Monusco okubanga bali mu kwegatta okulwanyisa abantu aba bulijjo naddala nga beegatta n'abayeekera abamanyiddwa nga FDLR awamu n'ekibinja ekya Wazalendo okubanga ate balumya abantu aba bulijjo ebikolwa bino nga bityobola eddembe ery'obuntu. Era mu kiwandiiko kino ekyafulumiziddwa abayeekera bana ba M23 bavuddeyo nga bamaliriza bagambye nti bajja sigala nga bakuuma abantu baabwe abali mu Eastern DRC era bajja kukola kyonna ekisooka okulaba nti balwanyisa amagye gano aga FARDC awamu n'abajasi bonna abeegatta ku magye gano okulaba nti balwanyisa abayeekera aba M23. Kukulanagana olunaku olwaleero kwabaluseewo kumpi n'ekibuga ekya Sake era
amasasi gabadde nga ganyoka kumpi n'ekibuga kino ekya Sake. Kigambibwa nti abajasi abigwanga erya Burundi awamu n'ekibinja ekya Wazalendo awamu ne European Mercenaries nga kuliko n'abamasinari okuva mu gwanga erya Amerika bano bonna bagenze maaso n'okubanga bakubibwa bubinyo mu Eastern DRC mu kitundu ekya Shasha. Era kigambibwa nti abakulu bano bakubiddwa bubinyo wabula bayekera bana ba M23 bakyagenda maaso n'okulaba nti bagezaako okuwamba ekibuga kino ekya Sake awamu n'ekibuga ekya Goma wabula embeera yo si nnungi olw'ensonga nti okulwanagana kukyali kw'amaanyi. Stay tuned, don't forget to subscribe.